Endo kwa ze miti omutwalo mulambe ze ibala neza bambuziwe dwa yaba Save the World Fund okuva China ku mukolo ogubadde ku hoteli ya Nanjini ya Kololo. Omukolo gwetabiddwa ko mbaka wa China mu Uganda Chiwo Maomingi ategeeza nti Uganda ne China za kwongera okukolagana na ddala mu kuuma obutonde bw'ensi. Organization which is called World Conservation Society which is headquartered in New York to conduct a seminar on how to conserve and protect the environment and the wildlife here in Uganda. Sente wa Save World Fund Kodi Tiyanji Jiu agame nchilagari mu Uganda asanyu sana yenge cheo unyisanti abantu bate memiti okuzimbe ibuga na makolero. And more of the land is being lost to logging, deforestation, urbanization and the destruction of natural ecosystem today than ever before. Does this have any consequence, I ask? Well, detailed research of climatic events in the past 150 years have revealed that the temperature have risen all over the globe. Agamenti Africa yemukusema zinge chali mwe bibala no butonde bwensi ngakati balina okunyikira okusimba emiti okusobola okutaasa abantu ebisolo nebirimu okutwalira wamu. We decided that since Africa is still the greatest wilderness with the richest diversity of animals and plants, we need to try our best to save endangered animals and protect the ecosystem, since the whole world is influenced by the human factors. Endo kwazi kwasudwa meya w'Entebbe Vincent Kayanja Dipo era Ssentebe wa Lake Victoria Local Authorities Corporation ekibiina ekigatta bameya mbibuga ebiriraanye Nyanja Nalubaale. Kayanja ategeeza nga balina ekigendererwa ky'okusimba emiti obukadde busatu mu Uganda, Kenya ne Tanzania okwetooloola ennyanja n'okulwanyisa ekikka ekibi n'okutaasa ebitonde byonna ebyeyambisa ebibira. Neebaza n'abakyayina olw'okwegatta kaweefube ono. Okusimba emiti obukadde busatu okwetooloola Uganda, Tanzania ne Kenya mu bitundu ebyetoolodde ennyanja Nalubaale. Ye Minisita omubeezi w'obutonde bw'ensi Margaret Kituto mu bubaka bw'atise Director avunaanyizibwa ku ntobazi mu kitongole ekyo Paul Mafabi ategeeza nti ikaze ebibira 9,000 zisaanyizibwawo buli mwaka naye nga gavumenti yateekawo ennaku nnya mu mwaka abantu basimbireko emiti okutaasa obutonde bw'ensi. As a country we are losing in the order of about 90,000 hectares of forest every year. So if you take that over 10 years we've lost over 900,000 acres, but we've only been able to plant maybe a tenth of that. Nyombi Kenneth, Yakusaki Degulierino, Kulabukede TV.